Hello, the final channel. It's your ambassador here. We came out. We appreciate a lot the love you just gave my boss, and we appreciate a lot and the chance you just gave us to come outside and to show the world what we got right now and what we can do right now. So, the final channel, thank you so much and keep it up. Nagazo Kuriyanga Diana Twin, Diana Twin and Gawereza Gunga, Wereza, Ani. Awolereza abana basamu kutesa. Hey, ati nabo bana na Uganda. Bana Uganda nabo baina okola business mu Uganda. Lwaki bokaboka kitabwe ye yalina obuvunanyizibwa bwa NHS. Abana bebalina okugulira Uganda oxygen. Bano bo lwaki bebolereze? Lwaki bano bo bali special in a country like this? It is a final channel binde no. Ngolo nakuolwa lero. Ebintu bizibu sitraka yandibadde akulira Kampala wano. Basajja abakulu, basajja mivule. Avuddeyo n'atakaka. Ningamba, muzeyi yali wano ng'ayogeza amaanyi mangi. Era ng'alaga buli kimu kiri bulungi. Naye omanyi bagamba amazima. Oba w'oba oyagala omanya ekituufu. Time is the best teacher. Chua wibude, kasto chua wibude, walu waka imba wa radio kewa imba, baka ito wibude, choza niso wibude, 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 vyamane vivasa, kasto leka wibude, no kakana, kuli chimuchi soboro kwekola, so mba gamba mwewa kakamu, wasaja mivule, avude na iyo murugunya, kumbera egwanga jirita ambulamu, nitu gamba ate presidential adivazo, manyi bano tebali ba adviser bali ba adivaso oba adivaso bali wonga bavuma bobi bubinyo na yena ya wando omuliro katusubira ensonga ziri mwe gumba katuzibawe eza basajja mini basajja mivuli e oxygen nagezo kulilanga dana twina awolereza dana twina nga awolereza gungi awolereza ani awolereza abana basamu kutesa. Hey, ati nabo bana Uganda. Bana Uganda nabo baina okola business mu Uganda. Lwaki bokaboka kitabwe ye yalina obuvunanyizibwa bwa NHS. Abana bebalina okugulira Uganda oxygen. Bano bo lwaki bebolereze? Lwaki bano bo bali special in a country like this? Lwaki bano banjawulo? Why are they so special in a country where we have so many tribes? Lwaki bano babera so special? Buli mtu aina kakwate ni Y7 afuse mubi. Buli aina kakwate ni Y7 afuse mufere. Buli aina kakwate ni Y7 esindi ezibula beba songe dua mwenwe. Njagala bantu mutwalo mulamba oboli wa NUP, oboli wa NRM tugenda kufa. COVID agenda kututa, sente za feba zibye, abantu bonna bafa, bafalwa kubanga sente zibidwa, sente za ezandi bade zijanjaba, abantu bafe, ezandi bade zigula machines mu malwaliro, ezandi bade zigula eddagala, ezandi bade zigula vaccines, abantu bafe bafa, nagenze okuliranga omugagga ha mu kigundu, ngagamba nti ntaddewo milioni 5.3 abala munyambe ko munegateko, tugulire eggwanga eddagala, lwaki ha mu kigundu yaino bikola? Si chibi, erogo mutima tugweba zogwa hamu chigundu. Okitegera. Niba na bazibye, lwaki bote wako miawoko. Hamu chigundu azija mu business ze. Na atase gwanga. Bana bazibye, lwaki sebaza kumuzigo, na bode baba kuchiba kwa miawo. Tugenda kubakwata. A day shall come. And we will bring out all the books. The books will be opened. And whoever will be written in those books shall be put on account. Abantu bonna bafa. Bafa lw'abaana ababbi. Mwe bannamwandu abakabira babamwe. Abasajja bakabira bakyala bamwe ne mufuka basemwandu. Abaana bakabira bakitamu abafudde ne banyamu abafudde COVID. Omusaayi gwabwe guli ku basajja bano ababbye. Guli ku baminisita ba Y7. Guli ku permanent secretary ba Y7. Manyi bayinza kunkwata. Ne nobody. Not even the mighty UPDF can stop me. Not even CMY can stop me. Let me be the first martyr to die defending my country. I'm ready to die. Manyi mugenda kunkwata, manyi mugenda kusiba, njagala abantu omutwalo mulamba twekalakase, abantu bano tubagobe ma office. We have the right, not only the capacity, but the right, because this is our country, and the money they are stealing is our money.
Na yola yika golumba. Tuna mute gira burunji. Mwese mwanyira mwanyira abantu na ye. Iii. Ujia kakasa na ye. Ngagowe nomu na Uganda liyo nyongero kujuki. Zanta mauli lega nukakutusi wako Dreamline Pictures 256. Baka fulu kube vifana nyi. Sende tuwazi gabio lunakoro wajyo. Irando uzaka video okarabye. Wabainda kate kawo wano. Ne video jesemba. Akaba na abawa angu desente abo. Maneja wawe. Gwebansi indi kidenga yebaza. Irago ngendo kate kawo. Akomu wala. Tanda wako nsindiki laka video kebaza. Simanyi luwachi na ye. Ajangambia jaka sindika. Sente tuwazi gabio za challenge. Yeno wiki sikenda bawa challenge. Tujata andika mande challenge. Edako. Ndowoza ebintu bijja bichuka okusinzira kubudde. General Editor Mwine wali wakatambi akatambula ngagamba mu mulimu gwo gwa advisor agenda kwa advising mukamawe General Yoweri Kaguta Museveni ategeke empumula eri smooth asitota niko kogere ebintu ngebyo empumula wali ebigambo ebitanyuma kuulira nga oli ku side ya NRM ebintu ebyo transitioni. Pastora omuntu nga atandise okwogera ebya transition kuwumula. Bigambo ebyo abantu batera bifuna bulungi abasaidiye eyo. Naye ssebo olaba General Tumwine yayogedde. Naye era ataddeko n'agamba transition gyategeeza tagamba ku opposition kuba ye talwanirangako opposition. Mbu ye teyalwanirako bu opposition bajje balye. Ye ayagala smooth transition. Ekintu kikyuke mu mirembe nga naye era kikyali mu bo. Nga chichari mubo. So, abo position, temudeo ne mujaganya, ne mugamba antino General Editor Mwine azemo position, techisovoka. Kubaba gambi deo, mbu ya yagala smooth transition, General we, General Commander we, Hero we, General Yoweri Kaguta Museveni, President we gwanga, akole smooth transition. Eyo ye mbozi, noza buli muna Uganda jasubi, transition. Omanyi, transition, eringa liberation. Transition senge kwa ativu wa mungeri etali serious. It can be very dangerous. So, asabye mukamawe experience yo na jalina miaka asatu mu agenda kuba weze zana. After 40 years, the best gift you can give to Ugandans. Wobanga, daro yagala okumola is to make it smooth. Chasaba, which I think is okay. Everyone wants a peaceful country. Everyone wants an assured future. Wachi tegera. Assured future. Assured future tetegeza anti birungi byerere. Na at least embera ngene baddewo ngoli nacho osobola okukola nofuna muko. Ngatewera likiride nyo. Ensi jobera muno omuntu nasobola okuplaninga 2 years ahead at least nagama myaka 3. Yeyo transition General Editor Mwine jayogerako. Jendoza anti buli muna Uganda. Je yetaga. Longo term project. Ngo muntu asobola obeera nayo na myaka 10. Ngo tegede tewali balutalo tewali bachi. Kwegamba nga ebintu bitambula bulungi. Naffe kyetwagala. Kyetwagala ekirabo President Museveni kyayinza okuwa Uganda is a smooth transition of power. Nga olaba Tanzania. Tanzania tennaba kuyita bulungi test naye erinako weetuuse. Ndi president oli we yafa. Buli omu yalowooza ho ekigenda okuba Tanzania. But it was smooth. Omuchara na akwa atera na ajia savinga tamu ye. Che manja ajia kusavinga chisanja chimu. Oba bibiri kale. Awo mulalanga balala wibaze wakora. Eche chintu chiba chirunji nyo. Ate the best time ya andiba denti. President Museveni wasiga la wonga Godfather. Omanyi. Wademuga amba struggle. Ensi yetaga yo Godfather. Asoboro okuogera. Wemba demuka ayanye. Nemukiriza. Nga wola wa omusajja ono owe Ghana yali mu UN Kofi Annan. Simanyi Kofi Annan achali. Yafa, Kofi Annan oli. Yataddewo legacy mu Ghana nga era ayogera ne mu Afrika ensi neewulira. So, kyekyo General Editor Mwine kyasaba. Ndabye ku social media buli omu agamba ebyo twabyogera da oyogeddere eti. Nedda omuntu wayogerera. Waba ayogere doboozi lyo. Mweyunge ko bweyunzi. Tomugamba atenze nakugamba da. Atenze nakola bwenti nze nakusoka okulaba. Wasoka. Na ye. Simanyi osobola gw'okumpa endowooza yali eyo.
ulaba nga basajja mivula akayana nolaba nga General Edit Mwina agamba advisor omulimu gwagenda soko kola kwe kwa advising nga mukama awo kuumula nga to opposition oba bali kusaidia wakanya government oba nenkola za government bagamba why muzee ya umuleko ndowoze kyekirowoozo tekijja kuba kibi okuva mu advisor omupya tunalaba aba NRM kyemmanyi tebatera kwagala kuwulira mboozi eyo emboozi etabulira ddala abantu nebaleeta obusungu tusuubire nti engeri General munnamwe gyajyogeddeko mujja kutegeera nti n'ababadde babagamba tebabadde babi just baagala assurance I think kyekyo okujjako nga gw'olina bw'okirowoozaamu naye nga ge gamawulire agaliwo olunaku olwaleero bannaaye amawulire geego matonotono olunaku lubadde lwampolampola mpozi n'amalala General Mbadi ye new CDF areplacing the General Muhoozi kati ate commander of land forces era naye ye General Muhoozi oli abadde owa SFC kati ye commander land forces ebintu nga leero byonna byonna njogera olulimi nange lwesitegeera manyidde eno byange manyidde ebyange ebyarema manyidde ebyange ebya mona hiti kati naye njogera General Commander SFC Land Forces Air Force kwegamba olulimi nange lulinga the final channel force akasajja akeyagaliza naye kati abalala balina shibaholiki nowajeholiki de Lydia Jasmine abayita ki Spice Gadgets aba final channel mbayite linnya kivanaye mulimpe muliwandike wao muliwandike wao nange mbenga solo libawa naye kankujukiza bujukiza the Dreamline Pictures 256 byakaflow kuba ebifananyi ebyomulembe ebifananyi ebyomulembe bekwateko videographe bekwateko mikolo kwanjula bafide pate kubira bukubiza omukulu Frank abenga ekintu asobola okubeera nga akikwasaganya genda ku social media pages zaabwe zonna website Instagram biki byonna olabe ebifaananyi bye bakuba okakase ndi ddala bana abantu mbeesiga ebbawa omulimu gwange tebajja kwonoona mukolo it is the final channel binde no I'm out hello the final channel it's your ambassador here we came out we appreciate a lot the love you just gave my boss and we appreciate a lot and the chance you just gave us to come outside and to show the world what we got right now and what we can do right now. So the final channel, thank you so much and keep it up.